Bulungi yo sibyota. Wando tumuzeko aliwa none susu. Ono mwana wa waka. Bako baba tia basoga bali otubona. Susu wati ka jinja kati ndaku sino. Ogambye? Jinja wamwati kakati. Yogera mulusoga. Be, idinda yaife. Uganda yaimwe. Obanjo gero Uganda tegere. Jinja yafe Uganda yamwe. Ye Uganda yafe. I'm preparing a music. I'm going to go accident. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Wanafunia accident na yeye mukama mulungi abava munga balwadde bamala ne bawona abafuna mu injuries na yeye zinava munga ndi mulamu abamu no bajita stunt ne bagambo olimba chovola ba wena damo shinga show chovola ba wena damo funa endala sayogera abantu aba ulianga babiyogera yeah ya kuisa bitya bibi because abantu amu bajja kufunira dalo obuzibu obwamanyi bafena okufa natulowooza bali mu stunt because abantu media yayono nakino nti bad news is good news, so some people take it as an advantage though waliyo ebibeera ebituufu nga bya ddala mabegaka otwalaba munenge ovuddeyo olanga essimu ye era bagiba ne tugamba omwimbi w'eggwanga kiki ya simu yange yabula naye namala ne nkuna endala wakivaako oba Najiva ako. Okay. Kati abantu baagala kumalwa mu video bwa saturating ku social media. Njya kubusa maso obogera ko. Sagale yo byogera ko. Sagala byogera. Nebya kuisa bitya. Ubi nyo byampa set back. Era chovola bambadde mbuze. Ka set back akatoka kicho za ko ngo. Ngira kuta music life. Ngira kuta music kubanze ndi muyimbi munaye. Zenajja kuyimba so ngenda kuyimba kati ate bya ddala abantu abakwogerera abakriticizing esawe no bagamba bawulirize music wange nagenda okuddako message yange yo nayo nayo neri buli omu agenda kubeera mu yo music ngenda okuta abantu singa bakwita muyimbi wa stand bana atero kuita mbunga kuri seven is ngo chibogera ngadi ngaluyimba kino nakolera ku stand Kambulire nga luyimba kino nakolera ku standi. Oluba teruliyo then. I just do good music. Nze muntu yakola show ne selling out naye nga sirina hit currently mweyo moment. Kitegeeza I just do good music abantu banjagala bwagazi. Proceedings ezava mu show zo saddawa. Abantu byayogerwako nalaba emito gya mawulire gyonna everyone just sayagala vayo. Bragging on our India, because you will be to be try to solve it and be just to get it up. Many was our gamba, Sabo Kirizen Chiakola Chiakuera. So the Chokuera on a stake and drop with Yamamauli, the Kuewana, Tiana, and Achikuya, and Achikuya, because in Chaya Galokuva, Konanga, Lugonga, Rejua, Jacobia. I was grateful when the neighbors are one to Nimbagamba, wherever they knew, Mina, but we are dreaming big. So, Olava Sports, Kati, Olava Madrid, Yava De Jamo Bayan, Kalan Seruti Bamu Ziza, Luachi, and you saw what you not have a day celebrating, I ain't celebrating. Nagamba, that celebrating the Kuba, which are in Ayokaino. Eno yaba de semi-final. Kuchaina inayo final je tulino okukola chi. Okuyi okuzanya tuwangule naga manja celebratinga nga tuwangudde Champions League final. Fani bonga tumalini sana mai. Bakwanya tukubuze. Ejo tulina kwe mbagala nnyo bakwange. Mbagala nnyo era music mungi agena kujja. Mwongero kunja gara wambi.